Munamawulire eyafulumiza akatambi ka Prime Minister Robin Anabanja agobedwa ku UBC. The buzz yuji kwetu chali na yetu kugamani subscribinga onyigene kukadeka notification chukusobozo kufuna updates zona mu entertainment, current events na sports. Ka video ka Prime Minister Robin Anabanja ngageza kukogera kusonga za mafuta kacha trendinga so big time kumikutu ja social media. Okusinzira ku ka video kano, Prime Minister Robin Anabanja ngageza kukuadressinga kusonga za mafuta. Waliwo weyatuse ebigambo nebimugwako na yeke nyini yayogedde nti ebigambo bimuweddeko. Wabula oluvanyuma abantu benjawulo okulaba ka video kano ku mikutu gya social media bavudde ne bawayo opinioni zaabwe bakomentinze ku ka video kano na dalabo aba opposition. Bobi Wine yomu kubakulembeze abavudde ne bakomentinga ku ka video kano ne Nombat Mao na yeye yakomentinze ku ka video ka Prime Minister Robin Anabanja. Wabula oluvanyuma lwa ka video kano kugenda viral, Munamawulire Ivan Kahwa ya recordinga no kufulumia akatambi kano kumikutu ja social media agobedwa ku UBC television ya abadde akola ku UBC. Wabula ono kugobebwa, Prime Minister avudeyo na ordering UBC okugoba Munamawulire ono ngagamba nti omusajja ono yakoze bubi okufulumia akatambi kano kumikutu ja social media era agamba nti yaswaziza ekitiibwa kye n'erinnya lye. Ngabo kimanyi nti abantu abenja olubavudeyo ne bakomentinga kusonga za ku ka video ka Prime Minister Robin Anabanja ngageza kuogera kusonga za mafuta na yate akasera katuse ngebigambo taina. Naenze ndoza bakoze bubi okugobono siso biye yeki yakoze kye kitufu. Ngabo kimanyi nti esawa zino bana Uganda bageza kulaba nti batutambuliza kubulimba ono kye ya recordinze era kye ya sharinze ku mikutu gya social media kye kituufu Prime Minister kye yayogedde. Wabula esobi yabadde ya Prime Minister, Prime Minister yabadde mu ofisi ye era nsubira yabadde ne program nga kimanyi nti agenda kuba ayogera kusonga za mafuta, agenda kuba ayogerako ne Bannamawulire. Era omuntu ng'ogenda kwogerako kusonga ezimu oyina kunotinga esonga z'ogenda okwogerako. Wabula okusinziira ku ka video kano kiraga nti Prime Minister teyabadde mwetegefu, yabadde teyetegese bulungi kusonga za agenda okwogerako kusinziira ku mbeera eri mu ggwanga kusonga za mafuta. Ngabo kimanyi nti esaawa zino amafuta gatabuse, abamu lita ya mafuta kati petro abamu eri ku 8-7-6. Era okusinziira ku Prime Minister yagambye nti Bannayuganda baboykotinge fuel stations ezitunda amafuta ku bei eri waggulu w'5,000 okusinziira ku ye. Nete tumanyo obecho china asolo kubanga chiyamba oleso nganti sawa zino amafuta gafuse amafuta mugwanga ilia Uganda. Naye Ivan Kahwa esawa zino agobedwa ku UBC ya recordinga no kufulumia akatambika Prime Minister akagenze viral ne sawa zino abantu bachebuza kukatambika no ila abantu wambaga manti esonga ze gwanga eziru megwanga bano abakulembeze abatu kulembera justi bazi twalangeza bulijjo okusinzira ku Prime Minister engeri jabadde ayogera mu kusonga ya mafuta naye ngaye ayogera ngalaga nti tewali kyamaanyi nnyo. So esawa zino omusajja ono agobeddwa ku UBC TV. The buzz yuji kwetu chali netu kugama subscribinga onyigene kukadeka notification osobole kubanga ofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports mwena amazo kusubscribinga. Big up.